mpuliriza okulamusiza nnyo najjo sinzira okuliriza Mandu so 89 akatonyeze 2 CBS FM Radio Buganda Radio Ssaabasajja Kabaka y'abavubuka ab'omulembe omutebi eddakiika ziri 12 zennyini zimaze okuta ku ssaawa M eyakawungezi k'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri 20 omwezi tuli mu gwa 12 omwaka gwa 2024 programu kkirizo bagaana mu majira ensonga ez'enjawulo okuva ku balazo okutuuka olwokutaano ssaawa emu okutuuka ku 3 ez'ekiro wano ku CBS Mandu so nze Kalule Lameka bingi bikoze amawulire wano mu ggwanga n'ebweru waalyo eggwanga erya Ukraine likedde ku kibambulira Russia bwekedde okubakasukako emizinga mu kibuga Kiev kina gikirata bujja buvuddeko basse omujaasi ali ku ddaala erya Geno mu ggwanga erya Russia bamutidde mu kibuga Moscow era nga bamuteze bomu eyabadde mu kasukuta mu ngeri y'okwesasuza Russia nekedde kukasuka bikompola n'emizinga ku kibuga kino nekuba ebitundu ebyenjawulo wabula kitegerekese nti omuntu omu yafudde 7 be bagendere ku bisaga eby'amaanyi n'ebirala bikoze amawulire mu bitundu by'eggwanga ebitali wamu naye n'olwaleero wano Uganda bingi bibaddewo Oweekitiibwa Nelson Kawalya eyali omukubizi w'olukiiko lwa Buganda yaliko minisita w'ebyobulamu Bwakabaka aziikiddwa olunaku olwaleero obubaka bungi bubadde bwakunyolwa olw'emirimu gyakoledde Obwakabaka buno ekkanisa ne Uganda okutwaliza wamu so nga ate era Christmas carols zikyagenda mu maaso ennyimba ez'amazaalibwa ga Kristo mu bimuli bya Bulange ofiisi z'Obwakabaka abakozi bagenda mu luwummula okujja kuffa abatagenda mu luwummula nga bamawulire tutuwummula tubeerawo budde bwonna naye ofiisi ez'endala abakozi bagenda mu luwummula olw'ennaku enkulu enteekateeka zikyagenda mu maaso mu bimuli bya Bulange naye njagala okwozayoza radio eno Kyabasa kyekitongole ekisinze okukola obulungi emirimu mu mwaka guno gwa 2024 okusinziira ku nsengeka y'ebitongole mu Bwakabaka CBS eridde empanga kale nno njagala kwebaza n'okwozayoza abakozi bonna aba radio eno bakama baffe mwami Kawoya Mwebe mwami Kasozi Robert mwami Abe Mukibinkaaga Dr. Samukazi we n'abalala ku mitendera gyonna ate abakozi bonna twagala kubayizoza namwe abawuliriza baffe ne ba partners betutambula nabo kubanga obuwanguzi bubeera bwa ffenna njagala nakuyozayoza Suubi Jingo muto wange Suubi Jingo abadde omukozi w'omwaka ku CBS FM yasinza abakozi bonna okukola obulungi Suubi Jingo njagala kukuyozayoza ati n'abalala nina mwami Ibrahim Bossa omukulu ono yayogerera ekitongole kya UCC ekivunaanyizibwa ku kulungamya ebyo emikutu gy'amawulire n'ebifulumizibwa ku mikutu gy'amawulire egy'engeri yonna tulamuseeko ssebo neyanza nnyo omukulu Lameka era n'abatuwuliriza mbalamusa nga ndeeta obubaka okuva mu kitongole ekya Uganda Communications Commission nga twagala okusaasira abo abayinza okuba nga bakoseddwa oba nga bafiiriddwako abantu baabwe ate ne tuyozayozaawo ekiseera abakifunyeemu naye nga tuzze okuwayako ku nsonga ze tumanyi ezikwata ku bangi naddala kati nti tuli mu kiseera eky'ebikujjuko ate nga tuyina ensonga ddala ekwataganira ddala ku ffe gye tuyita content naye ebintu ebiyita naddala ku radio ku TV ne ku social media ng'ennyimba nga bu video obadde bulaze nti nno embeera ebadde evudde mu nteeko nga twetaaga okuba nti tutangaaza ki ekigenda mu maaso ne ki ekirina okukolebwa UCC abamu tukikomyawo nti ekitongole ekirungamya ebifulumizibwa ku mikutu gy'amawulire bw'oba olambuludde kikomawa akakiiko aka Uganda Communication Commission kalungamya basically ebintu ebiyita ku mpewo TV ne ku radio ebintu ebiyitira mu masimu n'ebintu ebiyitira ku mutimbagano kati ffe tugiyita data communication tulungamye ne ebitereke ebitambuzibwa gye tuyita postal service ne courier ne tulungamya ne gye tuyita audiovisual oba cinematography bwe butambi ng'obwa sinema olw'okuba nti ebyo byonna bigwa mu ttuluba gye tuyita ya content byebyo ebintu omuntu owa bulijjo bw'obanga olina wooteze ku mikutu egyo gyonna nti ojja kutuukibwako obubaka bwonna obugenda mu lujjudde mu bantu bulina okuba nga butambulira ku guidelines oba waliwo emiwaatwa omuntu gy'alina okuba nti yeegendereza ng'oweereza obubaka so n'ensonga gye tugenda okwogerako
ya bubaka obadde buyita ku mikutu obusinga obadde bwa nnyimba naye wadde tumanyi nti buliwo obwa sinema by the end n'omuntu newobanga okoze kivulu olina obubaka bwosobola okuyisiza mu kivulu okutuuka ku bantu kasita ekintu kyonna kibanga kiri mu lujjudde mu bantu awo tukirinako obuvunaanyizibwa nejjukira nti tulinayo n'empuliziganya gye tuyita ya peer to peer communication buno bu app bwe tugamba obwa TikTok obwa social media bu X Facebook abantu awo tujja kutanyaawo naye nga obwo tetubulondoola olwokuba nti bu app obwo baabukola nga buweereza bubaka eri muntu gw'omanyi oluusi mukwano gwo ali mu group yo ali mu church yo ali ku kyalo kugamba tebaabukola nga bwa ku broadcastinga naye tugenza okwesanga tuli mu kiseera nti omuntu omwe asobola okubeera nga alina following y'abantu 45,000 oluusi ng'avuganye ne radio namba oba TV okiwulira nti omuntu asobola okukuba akantu freestyle ku simu olukapasula 10,000 abantu abanewa nga bakalabye so kantu ekintu ekyo kituwadde okusoomoza kw'amaanyi olw'okuba nti nno amateeka agaliwo tegalungamya peer to peer communications naye era waliwo amateeka amalala abantu ge balina okwewala nti osobola okukoleramu ensobi nga totegedde era nja kulambulira ku tteeka erya Computer Misuse Act. Lwaki tetutandikirawo wali tugenda kudda kubanga ensonga gy'otandikiddeko eya social media biwabyo bingi obaka kuliko bwolaba ne weesisiwala n'ogamba UCC kati okusookera ddala abatuuliza betaaga okutegeera nti singa mbadde nina obubaka bwempeereza nga mbuweereza mukyala wange nkozeseza WhatsApp oba mu kagroup kange kasomero ninamu mikwano gyange abantu 4-5 eyo communication eyo tetugirondoola ate bwe kiri mu nsi yonna era abantu batandise okukozesa bu social media apps buno okuba nti no butambuza amawulire butambuza ennyimba kati broadcastinga ngabula atekako live ku TikTok nakikuba kituwadde okusoomoza kw'amaanyi era ojja kulaba nti kati buli nsi egezaako okutema empenda okulaba engeri ki gye bayinza okutangira ebintu ebitasaanidde kubanga bitambulira ku mikutu egyo okugeza juzi ndowooza Australia yo yavuddeyo neewera buli mwana ali wansi w'emyaka 16 ogenda wansi babagobye ku social media eyo Australia bwete yowe yasazeewo ojja kulaba nti nno ffenna abalungamye ebyempuliziganya twegattira mu kitongole ekyensi yonna ekituyita ekya International Telecommunication Union kibiina kya UN naye ojja kulaba nti eno emboozi tubadde tujoogerako kati okumala emyaka egiwera 2 okulaba nti osobola otya okulungamya ekintu nga social media ng'ate tokootanye eddembe lya muntu egituyita freedom of speech, freedom of expression, freedom to information. So owantaawo waliwo okusomoza kw'amaanyi so ffe kati tugamba nti one omuntu bw'obanga obadde ku social media n'olaba ekintu nga ekisooka nti nno kyesittaza ekintu kiyinza okuba nga kikujje mu mbeera kati kiri ate eri ggwe omuntu okuba nti nno weekubira enduulu eri akakiiko bwewekubira enduulu waliwo amateeka agasobola okukozesebwawo kati ye Computer Misuse Act kubanga act eyo erimu akawaayiro ndoza kati kali namba 26D akagamba nti omuntu bwa misusinga social media osobola omukuba mu mbuga z'amateeka niyo olina okubanga osobola okuwa obujulizi so ojja kuba olina okulaga nti nno akatambyo kalina nafunye obubaka buno ekisooka saabusabye omuntu eyabumpeereza simumanyi simuyinaako kakwate sigamba nti mukwano gwange ate kugamba information gye yampadde either nti esittaza oba ebadde tekkirizibwa ekintu ekifaanana bwe kityo awo amateeka gasobola okukola ku muntu oyo bw'abanga tewali ekyo tusuubira nti information yonna gy'oba ofunye ku social media oba ogyetaaze ogyenoonyereza nayo oba okitegeera kubanga jjukira nti buli content gwe twogerako ne content yono gwe twagala okugoba ku radio ne TV buli content waliwo abantu abamwetaaga era balina gwe bamukolera kyovala nti n'amateeka obutanyigiriza nnyo naddala abantu bayiiya tugamba nti content eyo oba omukoze muteeke awo wali abeetaaga omukola ki omulaba abeetaaga omukozesa naye tulina okuprotectinga abantu nga naddala abaana ba youth baffe ne culture yaffe ne values zaffe tizetaga okubeera protected so kyovuga nti kati bwe tuba nga TV ng'eyo oyo content bagamba nti content yenna ow'ekikulu muteekeyo mu ssaawa ze tusuubira nti nno abaana baali badde beebase kyovuga nti no twateekawo gye bayita watershed period etteeka lirina gye bayita watershed period nti okuva ku ssaawa 12 ku TV paka ssaawa 4 toyinza kuteekamu kintu kyonna kirina mu mboozi ya kikulu
biteekeyo nga saawa 5:6 twala tugende eri abantu nga tumanyi nti nno kati n'abazadde awo oyina okukola omulimu ogoba abaana ku TV ku saawa 8 ogw'ekiro baba bakolako eki kubanga oluusi ebigenda okuyitira eyo si bya myaka gyabwe. So okwe kulungamya ko tulina okukola nti wadde ekyo tusobola okukikola ku mikutu nga radio ne TV kituzubuwalidde ku social media olwokuba nti social media saawa 4 omwana kasita aba alina essimu oba tabuleti mwezi wa saawa 4 za misana saawa 6 ajja gugulinga emboozi eno oluusi era ojjovola nti no ennyimba zino ezakuta omubabiro olwokuba nti no twaziyimiriziddwa. Mu kiragiro twali tugamba nti n'emboozi ku radio ne TV enyumya ku nnyimba ezo twagala eyimirire olwokuba nti buli nnyimba ezo bw'oziddiŋŋana amani oyongera ozitumbula n'omuntu ataategedde n'omwana ayagala kati agende ku Google agambe ennyimba kizino zibadde boogerako ajja genda ku YouTube azikebere n'emitwe efaananako bwe bityo. So ojja kulaba nti nno tuba tulina okwegendereza nnyo tulina omulimu ffe ng'abalondoozi b'empuliziganya naye nga nammwe kati nga ab'emikutu waliwo omulimu gw'amaanyi gwe mulina okukola okuba nti nomutaasa society yaffe mu mbeera eno abantu ng'abazadde balina amaanyi ekintu ky'amaanyi kye basobola okukola okuba nti nno batangira abaana n'engeri gye bakozesaamu ebintu nga kompyuta ng'amasimu nga tabuleti ate nga tekinologiya waali naye abantu twetaaga okuba nti nno tuyiga tuwuliriza ate nga tweyamba n'obuuza n'osaba okuyambibwa ffe tuliwo okukuyamba society buli kye tukola tekikola nti olwokuba nti nno tukyagala kirina okuba nga bakirambise mu tteeka ate kirina okuba nga kiyamba society. Ennyimba zino ze mwaweze gye muvuddeko kati ebigambo byogedde wano biringanga ate ebyongera okuba omwaganya abayi ennyimba z'obusegu nti ku mainstream media tezijja kukubwa naye banadda ku TikTok zaabwe naki ate bagenda kutumbulirayo obusegu bwabwe nga tewali abakuba ku mukono. Era ekyo kituufu njala kutegeeza nti ennyimba zino ez'obuseegu ffe nga akakiiko tetugambye nti tebaziyiiya. Okiwulira? Tugamba nti bw'oba oziyiiyiza nga gwe yensabula eyiyo zirina okubeera eri abo abazeetaaga abasobola ozikozesa mutuyambe muleme kuziteeka mu mbeera abaana betugezaako kuprotectinga abaana abato n'abantu abakulu oluusi abenyinyala ebintu ebifaananako bwe bityo obasobola okuzisanga ekyo kimu ne tugamba nti naye n'okuyiiya okwo kirabika nti tugayaddemu edda ennyimba ngezo zalingayo wano sebatasi yayimba oluyimba lwa ddole omwana wange ezo ennyimba ezo zaaliko akawuuwo nti omuntu ow'emyaka egisaanidde ajja kutegeera nti omwana ow'omuntu emyaka 10 tajja kutegeera ye ajja kutegeera ddole naye kati ate akawuuwo kavuddeko so tugamba mu kuyiiya still osobola okupasinga meseji yeeyo naye ng'osabise bulungi kasi ffe kyetugezaako okugamba ate nga bw'oba osabise bulungi kati awo ennyimba zisobola n'okutambula ku media zino nga radio nga TV nga tolina gwekontanye naye toyagala kuwulira luyimba nga tosobola kutuulaawo n'ennyazaalawo n'owulira oluyimba naawe n'owulira ng'oyagala kuwulira wansi wa mmeeza so kati kyetugezaako kugamba era gyokola nti amateeka ne guidelines gagezaako okuwumbawumba kintu ekyo tegaliiwo kuziyiza muntu ayiiya tegaliiwo kustifulinga creativity ya muntu naye oyiyiza otya bw'obanga olina message gy'oleeta nga yakikulu wumbawumbako era abasaano gitegeera bajja gitegeera ekitegeeza nti kakati public oba abantu be balina okubeera abalamuzi eri abantu bano ku social media ebyemba bajja kubireeta naye kati mwabali ku social media. Thank you very much. Buli muntu ali ku social media ffe tuba tusuubira nti kubanga omanyi social media wayawukanirako ne radio ba TV nti wano olwokuba nti nno njagala emmanduso nja kuba mpuliriza amawulire mu commercial break osulewo oluyimba olusirusabye nze mbadde njagala amawulire nonterawo oluyimba naye oluyimba olubanga luntyobola eddembe lyange awo waliwo obuzibu ffe regulator bwe tujjira naye tugamba nti omuntu bw'oba ogenze ku TikTok gwe weetwalayo gw'oyina ddatawo gw'otandika okunoonyereza noga nti kano nkagala okalaba kano sikaagala kano sikagala nsobola okablockinga n'omuntu akampadde nsobola omublockinga kwamba waliwo element eya choice bw'obanga oli ku social media okiwulira ani akuweereza obubaka ani atayinza kukuweereza page kizo osobola okuvisitinga oba zotasobola gyoba tugamba nti abazadde leero ku social media buli platform zino zonna zina ze tuyita parental controls nti niwe mbanga mpadde omwana wange essimu ng'eyo osobola okuteekamu parental controls nti omwana ne bwagenda ku Google n'ateekamu ekigambo ekyobuwemu
tekirina result gikireta olwokuba nti nkosi za parental controls so olwokuba nti ezo social media ayinamu safeguard eyo wetwaliyagadde omuntu ng'omuzadde emind awo omusomesa okuyambako omwana omuto okunavigatinga awo tetutaddeewo nnyo ssira mu nsi yonna otherwise nti kyangu nnyo nti bwe overregulating social media oyinza okuba nga ate okontana n'eddembe ly'omuntu naye ate still bw'obeera ku social media omuntu olina okumanya ku side eri omuntu yenna bw'omuweereza obubaka nga tabukusabye nga butyoboola eddembe lye mu ngeri emu oba endala asobola okwekubira enduulu mu mbuga z'amateeka era amateeka weegali agasobola okuvunaana abantu bemala gasharing ofunye ebintu nomala gasindika nosindika wali obuzibu because jukira nti oyinza okuba nga oweereza akantu si gwe oba wakakoze naye gwe okaweereza singa olabira ddala nti ekintu ekyo omuntu omulala ayinza obutakyetaaga takikusabye tukisaasaanya wano waliwo okunoonyereza okwakolebwa mu Africa n'ensi yonna mwalimu ensi entono nga Kenya nga South Africa nga Nigeria n'ensi endala ezikulaakulanye naye okunoonyereza okwalaga nti mu Africa ebitundu 46 ku bantu abali ku social media asobola okuweereza munne obubaka bw'amanyi nti ddala bukyamu oba oluusi bwesittaza ne still n'abuweereza compared mu nsi ezikulaakulanye bo basanga nti ebitundu 16 ku 100 bye bantu bokka nti bw'alaba ekintu nga takyagadde oba kimwesittaza oba si kituufu nti ate n'akyongerayo so ogenda okulaba nti ffenna tulina thresholds za njawulo kyova olaba nti nno ffe tukyalina omulimu munene nnyo okubanga tukumaakuma mu bantu baffe tubasomesa era tusuubira nti mwe mulina omulimu munene nnyo gw'amaanyi naddala abali ku broadcast n'abayiiya kayo ab'ennyimba oba movie okukola content ayigiriza okukola content asobola okuinspiringa abantu baffe n'abawa essuubi mu kifo ky'okuwa content kwegamba ddaawo n'abanga either ayonona bwonoonya endowooza y'abantu oba oluusi nakwesittaza ampuliriza ndi ne Ibrahim Obosa omugezi wa kitongole kya UCC ensonga zate nkujjukiza enkuuka masavu ku masavu ate nga gookya 31 December tuli mu lubiri Mengo era UCC ono bebamu ku banywanyi betukwataganye nabo mu nkuuka y'omwaka guno katumulemu katono 10 oli ku Manduso ampuliriza oli ku Manduso dakiika ziri 31 kitegeeze bula 29 okuyingira essaawa 2 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero nenjagala kujjukiza nti gwe omuzadde okyebuuza gy'onaasomeseza omwana mu lusomo olujja okuva ku primary okutuuka ku university jangu mu mwoleso gw'amasomero ofune essomero eriri ku mutindo ate nga lijja mu nsawo yo omuli egekereziya ag'abasiraamu Anglican ag'Abadvent n'amalala mangi okuva nga 10 okutuuka nga 12 January 2025 mwoleso guno guli ku Mengo Senior School tubategekedde olusisiro ebyobulamu era nga mulimu obujjanjabi obw'enjawulo ku ndwadde ez'enjawulo ng'obw'amannyo n'okukeberwa endwadde endala nnyingi abakulu n'abato ate ng'obujjanjabi buno bugenda kuba bwa bwereere bananyini masomero muyitibwa okutendekebwa ku ngeri gye tuyinza okulwanyisaamu ebiragalagala mu masomero ebyeyongedde ate n'okulwanyisaamu omuliro mu masomero n'okuguziiza era n'okugwanga nga singa guba gubaluseewo abamasomero mujje mwewandiise mwekwata emidaala nga bukyali musobole okwolesa amasomero gammwe mufune abayizi okwongera okutumba obuweereza mu kkowa eryo okwewandiisa jja ku dduuka ly'ebyobulambuzi ku geti ya Bulange Mengo oba kuba ku ssimu eri noti 7 248 246 awo nno ojja kumanya ebisingawo Tabula Properties Limited Company etunda mayumba n'ettaka ery'ebyapa ate nga bya bwannannyini tukwanjulira estate yaabwe eya Ganda Estate okuva ku milioni 7 okutuuka ku 6 Bukalango milioni 2 okutuuka ku 25 Luwunga milioni 15 okutuuka ku 18 Nkowe milioni 16 okutuuka ku 25 Namusera milioni 3 okutuuka ku 4 Chikandwa milioni 15 okutuuka ku 18 Bombo milioni 15 okutuuka ku 17 Katende milioni 17 okutuuka ku 15 Songa masanyalaze n'amazzi mu bifo ebyo wegali mu bungi mu bujjuvu ebbeeyi eyo ejja mu nsawo yatenga n'ekibanja mpola akkirizibwa jangwe nasana ku masitowa osobola okwekwata polotio mu bwangu obw'ekitalo essimu k'okuba eri noti 7 noti emu 94200 oba noti 7 noti emu noti 5 6 4 ojja kumanya ebisingawo njagala kujjukiza ne MTN tugamba nti weesotinge Christmas season eno weesotinge ne Momo Christmas eno kakati funa sente z'amangu bakuula akasente obulamu butambule ng'onyigabunyeze *165*5 *165*5 olondewo looni gy'oyagala bagenda kukusootinga mu bwangu MTN Momo tugamba nti ekola erungamizibwa baka Uganda enkulu
n'olwekyo kwatagana nabo ensonga zikutambulire bulungi. Obulungi kwefaako kobere musajja oba mukazi weetaaga okulabika obulungi. Nga tuli mu kayisanyo k'ennaku enkulu, nyumirwa empeereza empya eya Karu Unisex Saloon e Bulenga ku luguudo oludda Mityana nga wakayisa ku parking ya Shell. Balina abakugu mu kusala enviiri z'abaami mu sitayiro zonna, bakola enviiri z'abakyala n'okuzisiba mu misono egy'enjawulo. Bakola make-up, bakuleetedde omukugu mu byenjala, kamasaji k'omutwe nga omaze okusala enviiri n'obuweereza obulala bungi obugwa mu kkowa eryo. Abalina emikolo mugende mukolebweko ku miwendo egisaliddwako. Karu Unisex Saloon eri Bulenga ku luguudo oludda Mityana nga wakayisa parking ya Shell. Bookinga kati okolebweko mu ngeri y'enjawulo ng'okuba ku ssimu esooka eri noti 759 Chinana 79 56 noti 759 Chinana 79 56 oba okube ku noti 7 noti 7 24 44 76 noti 7 noti 7 24 44 76. Nkujjukiza nti nga wakazuku kekisookerwako kwe kulongoosa akamwako. Colgate agenda okukuyamba okutereza akamwako omita white fresh onono mupya ali ku mutindo gwa waggulu nnyo, ebbeeyi ye yasoboka 2,000 nga akamwako kawunya bulungi buli kimu ng'okitereeza. Kale nno weekwate Colgate oyo ogenda kulaba nga ojjanjabya akamwako nga n'abakusemberera banyumirwa okubeera naawe. N'olwekyo ensonga bwe zityo bwe ziri nkyali ne Mwami Ibrahimu Bosa, omwogezi w'ekitongole ekya UCC. Muluŋŋamya ebifulumizibwa ku mpewo ez'enjawulo. Naye abamu bagamba nti lupimo ki kwe musinziira okusengejja ebyo birina okuyita ku mpewo. Abaga nti UCC akajanja ng'olusi kasukka ne basiba ne betulaba be batandisibye. Musinziira ku lupimo ki? Mukolola meka okusookera ddala buli kintu ekikolebwa akakiiko kiba kitambulira ku mateeka. Amateeka tulina etteeka lye tuyita erya Uganda Communications Act. Eri etteeka lye lirimu akawaayiro namba 31 nga lirambika gye bayita schedule oba olukalala lye tuyita schedule 4. Omwo mwe muli ze tuyita minimum broadcasting standards. Okwo kuyiya si kwaffe. Abaayiya amateeka eri etteeka lya 2013 be basengeka ne bagamba nti ekintu nga kinaayita ku mpewo naddala ku radio oba TV kirina okuba nga kimiitinga standard zino mu bumpimpi. Ne bazimenya. Waliwo standard ekwatagana ku morality, empisa, waliwo standard ekwatagana ku ebintu ebya culture n'eddiini y'omuntu tosobola dityoboola. Mulimu standard egamba nti olina okugondera amateeka g'eggwanga. Mulimu amateeka amalala agogera ddala ku bintu era ebitambulira ku mpewo. So dino lizingira wamu nerikugamba. So amateeka go weegali. Etteeka eryo mu kuliteeka mu nkola waliwo ze tuyita regulations nazo zisupportinga acts. Usually acts ekubulira ekintu nga bwe kiri mu bunene bwakyo, naye ate okutegeera akana n'akataano n'omuntu kiki olina okukola oba olina okutulina regulation. Tulina ze tuyita content regulations. Content regulations zino baazikola mu 2019 era jjukira nti bino byonna bapaliamenti baffe be babaga amateeka gano ffe tugateekera mu nkola. Content regulation yomwe naye erimu obuwaayiro. Omuntu naddala bwe mbanga ngenda kukola content biki bye nnina okutunuulira. Omuntu bwe mbanga ndi muntu ndi wa TV content kigwe nnina okubroadcastinga, bwe mbanga ndi wa radio content afaanana tegwe nnina okubroadcastinga. So content eyo waali naye nga jjukira nti mu kufuna zino ze tuyita content standards abazibaga naddala kati ba parliamentarians bw'otulina ministry ya ICT n'abakugu usually bayita ba stakeholders. Ba stakeholders mubeeramu ba researchers, mubeeramu ba academicians, mubeeramu ba broadcasters bennyini abalina experience, ba advertisers, ne bajja gye bayita usually bill ne bateekayo ebirowoozo ebyo ne babitwala ne babiyisa mu parliament paka weefuuka amateeka. So kati ffe ebyo tuteeka mu nkola si byamu byemutambulirako. Si kulowooza sigamba nti era kyova olaba nti ekirungi ky'amateeka nti etteeka nga baliri leero okugjaho nga balikyusiza bali amendinze bulijjo okubeera omwaka ogujja bwe lyabadde omwaka oguwedde kwegamba kiwa satanity. So omuntu otegeera ki ky'osobola okuexpectinga. So ekyo kirungi kyakyo nti nno emirimu gyaffe giyina level ya transparency nti bwe tusalawo ekintu naawe kennyini osobola okufuna either omuntu ategeera amateeka oba nawe osobola okugeesomera n'okebera oba ddala kyetukoze gye kiri oba kituufu. Kyovala nti abantu tuyinza abantu waliwo abatera tukuba mu mbuga z'amateeka
nga bawakanya decisions ezikoleddwa akakiiko eryo ddembe lya muntu era kikkirizibwa era nja kugamba nti ojja kusanga nti waliwo emisango abantu batukuba mu mbuga z'amateeka oluusi ne batuwangula ate emirundi emirala era ne tuwangula ye demokrasi ali mu kintu kino so abantu tebalina kutya kulowooza nti nno tulina gye tuddeeyo mu boardroom mu kasenge ne tuyiye ebintu abantu ne tubibasuulako busuuzi buli kimu bakirambise kiri mu mateeka era ge tutambuza sekita eno ojja kulaba nti abantu abatera okujja okuinvestinga mu sectors zaffe nga zino eza communication ebintu ebimu bye batera okutunuulira bwe bulambulukufu bw'amateeka agatambuza sekita eyo bwe bulambulukufu bw'abaregulator mu sekita eyo esekita ine etayina regulator abantu batonya bagala okuteeka mu ssente kubanga bwe bunaatuuka okuvuganya that means ebintu bya corruption omuntu asaliriza n'ebintu ebifaanana bwe bityo bibeera bingi so amateeka gatufuga weegali buli muntu agayinako access atali mu mativu asobola okusomesebwa asobola okufuna omuntu amuyamba okutaputa naffe kennyini tuliwo okuyamba omuntu okutegeera kyova olaba nfe egimu ku misomo gye tukola yegye misomo gye tugamba nti otukuyigiriza omuntu consuming communication services ne tumuyigiriza responsibilities ze bintu ki bye weetaaga okuba ng'omanyi ng'okola nga consumer n'okutuulira rights zo nti wano kino bwe kiba kikunyigiriza osobola okwekubira endulu olwokuba nti kinyigiriza eddembe lyo n'ebintu ebifaananako bwe bityo so tusulowooza nti nno abantu baali badde batweyunira nnyo mu nkozesa ya communication whether bintu biyise ku masimu whether biyise ku tv n'ebintu ebifaananako bwe bityo edda bwe twabeeranga n'abasomesa ku ssomero nga aliwo abasomesa ab'olugono nga bakubirira bakola batya ebiseera bye tugendamu bya kalulu kengedde mu biseera bya kalulu nga UCC mubeera n'olugono lw'amaanyi buli kamu emikutu gy'amawulire gibakaaba mu biseera by'okulonda nti mwekubira olina okumanya nti kati olaba nti wano tuli ku nsonga ya gyezuyisa content nti nnyimba nti bu video buno obuntu butyoboola eddembe ly'omuntu mu nzikiriza mu mpisa n'abaana bato n'omu buwangwa n'ebintu bwe bityo naye mu ekyo tewaliwo ayokyeza mmotoka tewaliwo ayokyeza bipiira tewaliwo afudde tuli ffenna naye tulina ebintu ebisobola okuyitira ku mpewo ate nga bisobola okuleetawo akatabanguko mu ggwanga nga tuyinza okwokya wone Nairobi mwalaba biki ebyaliwo juzi ne bajenzis ebintu ebyo amawanga mangi nnyo gagezaako byewala era bitangira kyova olaba nti no obubaka obuyita naddala ku platform nga zino ku mitimbagano obuyita ku radio obuyita ku tv naye nga busobola okuleetawo insecurity busobola okuleetawo instability busobola okitegeera tubyewala nnyo era tubirondoola nnyo olw'ebibi ebikibirimu ate nga jjukira nti abantu basobola okufiirwa obulamu bwabwe tusobola okufiirwa ebyobulambuzi tusobola okufiirwa ebyenfuna abantu jjukira nti wabeerawo akatabanguko abantu barayotinga abantu baluutinga n'ebintu ebifaananako bwe bityo so ojja kulaba nti yes tuteekawo nnyo essira olw'okuba nti nno kantu katono nnyo omuntu aweereza ekifaananyi n'alaga nti omuntu gundi bamukubye so nga ate si kituufu bintu biri fake abantu ne bava mu mbeera so kituufu nnyo nti eriiso liba jjogi mu kiseera ekyo olwa risk erimu eri ku bulamu bw'abantu eri ku property y'abantu ne security yeggwanga ampuliriza Emmanuel Sokolina njagala kujjukiza nti bannayuganda tulina sabbuuni agenda okukuleeta akamonyumonyu ku matama sabbuuni eyo wa Chapa Enterprises ava mu Chapa Enterprises sabbuuni eyo z'ow'omuti yeegulidde erinnya ennaku zino ejjama white washing bar soap atukuza nnyo engoye mweweevu mu ngalo alina akawo kalungi ate tagwerera mangu Jama white washing bar soap yasinga obulungi mu Uganda ensangi zino ate agula ssente za nsikoboseko bw'ogeraageranya n'ebbeeyi endala ate sabbuuni gw'olina okunaaba n'otadde mukulowooza ku sabbuuni mulala ye Lanzo bathing soap ali mu bikanga Lanzo blueberry Lanzo vanilla raspberry Lanzo ice cream menthol ne Lanzo antibacterial sabuni wa Jama washing bar soap ne Lanzo bathing soap asangibwa mu maduuka ne supermarket wonna okwetoola eggwanga mugezeeko tojja kwejjusa buli wogenda ku dduuka bagambe nze njagala Lanzo yimba kigambo kimu Lanzo ate ne Jama obulamu bujja kutambulira ng'olaba buli kimu kyongera kutereera njagala kukujjukiza nti
Ryan Air Cargo bano bakugu mu kukutikira emigugu okuva China okutuuka e Uganda nga bakozesa ennyonyi ennaku 7 zokka ng'ebyamaguzi ebyo bimaze okuva mu nsi gy'obiguze nga bituusiddwa wano munda mu ggwanga. Nkutegeeza nti bakuguliza ebintu mu katale n'okunoonyeza akatale k'ebintu byagala okugula bakutambuza okuva ku kisaawe okutuuka ku woteeri n'okuva ku woteeri okutuuka ku kisaawe okunga kw'ossa n'okukutambuza mu butale obw'enjawulo singa obanga okwataganye nabo. Bakufunira invitation letter era nga basobola n'okuguliza tiketi balina n'abakuvunira lu China ng'ogenze mu katale baweereza ssente eriyo gweyagala okugulako ebintu ate n'ekyo bakikola ku bwereere bannaffe bano n'olwekyo tukuga nti kati gwe omusuubuzi we n'empeereza yaabwe etasangika basangibwa ku BBC Building room 12 opposite Bank of Africa Nabugabo Street. Esimu k'okuba eri nooti 76 766 885 ojja kumanya ebisingawo oba plus 86 173 579 noti 589 era nawo bajja kutegeeza obaka osobole okutambula nabo. Njagala kujjukiza banaffe aba Forest Resort Reza abo nno baze kukuumuza mu ngeri ez'enjawulo. Balina gardens ennungi, balina parking nnungi, balina swimming pool, bafumba emmere eya wano n'ebweru w'eggwanga, balina katono nnyo katukomewo. Oli ku Manduso. Ampulirize Manduso ku dakiika zidduse tusigaza 9 tuyingire essaawa 2 ku ssaawa ey'okubiri n'abanafu aba Operation Wealth Creation oba abo n'abagagga wali tugenda kutunulira ensonga ez'enjawulo tugenda kusensula ku PDM n'obuweereza bw'ekitongole kino abamu bamanyi nti kyaggalawo bwe balowooza naye nga sinadda omwami Ibrahim Bossa njagala kukujjukiza Forest Resort Reza badegula nti kifo kirungi nnyo bafumba emmere ya wano n'ey'ebweru w'eggwanga. Bwagazi oyagala kutuuza conference oyagala mukolo gwano ngeri ki gardens bazirina esobola okwaccommodating omukolo gwonna. Balina ebisulo birungi gweyagala ogenda okuwumulamuuko genda owumulireeyo balina ekibira twala abaana bawumulemuuko. Children's Park aweeri balina swimming pool ate buli kimu kirungi n'olwekyo genda erwezaawo ku Forest Resort nga tunaatuuka ku mafuta aga gazi okirire wansi awo ogenda kubasangawo obuweereza bulungi nnyo. Olwokutaano nga luno babeerawo ne live band ekuba era essaawa y'omuyimbi agenda kujja okusanyusa abantu aba n'abaawo. Kale nno embeera bwetyo bweri ate gwe omuzadde afaayo ku kusomesa omwana wo ku ssomero ly'omwana we lisaanidde era lyasadde okusomeramu asobole okufuna omusingi omugumu. Essomero lirimu lyokka ye Caring Heart of Children Pre and Primary School Masuulita. Ssomero ddungi nnyo, ebizimbe bya mutindo, abasomesa batendeke bulungi, ensomesa ya kikugu, ensula n'endisa y'abaana nnungi nnyo anti bettanira nnyo emmere eri organic awamu n'obukuumi. Essomero lya Dene Boarding Caring Heart for Children School Masuulita bali wagazi bulungi, ebisaawe 2 era batumbula buli kitone kya mwana kyonna. Ebisale bisaamusaamu era muteesa n'abakulu. Caring Heart for Children basangibwa Kanzize Road Masuulita Wakiso. Okumanya ebisingawo bakubireko kati ku ssimu eri noti 753 739 62 oba noti 772 38 83 74 oba ku email caringheartforchildren@gmail.com. Caring Heart for Children School Masuulita, a school with a difference. Bwe batyo bagamba. Mwami Bossa nga semberera okusiibula. Yes, sir. Badde wano ne mukwano gwange mwami Kasibante nga kutte ebiwandiiko bwe biti agenda mu UC sajjuza foomu ekivulu ky'enkuka nti munayi naku ziweddeyo ne mugati bino byaki nanga ngenda mu UCC munanga ate no balina tuwa olukusa n'ebivulu babiyingiramu kati okutegeka ekivulu UCC erina kusooka kukuwa lukusa kituufu neno muyingiddeyo sikuyingirayo mwana wattu waliwo etteeka lye tulina under the Uganda Communications Act libayita Area Stage Plays and Public Entertainments Act CAP 49. Etteeka eryo liwa olukusa Uganda Communications Commission okuba nti authorizinga ebikujjuko public entertainment oba ne stage plays era nga mu authorization eyo omuntu oba olina okusaba permit bw'obanga ogenda kutegeka ebikujjuko ebyo. Omuntu bangi nnyo bajja tubuuza nti lwaki tukitaddeko essira kati omanyi jjukira nti no industry webanga ekula naddala kati ffe tukimanyi nnyo nti oluusi bwewabeerawo nga waliwo gye tuyita self regulation ng'abantu basobola okwekolamu omulimu ne babanga basobola okwetereeza
olusi regulation tetugyemphasizing nnyo wano tukirabiddeko naddala mwe ba broadcasters muyina ekibiina ekibatwala ekya National Association of Broadcasters tulabye ebintu bingi nnyo bye musobodde okugonjoola mu association ebyo nga tebituuse mufe ba regulator era netumanya nti nota ebizibu byabwe olusi basobola ki tujjanga ekintu kikoze eki kiganye era gye tubadde nti tewabaddeewo public outcry tewabaddeewo mbeera ebikujjuko bibadde bikola ki bigenda mu maaso naye kati tugenza okulaba ng'abantu beekubidde enduulu nti ba artists batandise ne ba promoters oli aleese omulimbi oluusi omujje bweru oli aleese n'ekitanda akitadde ku stage okitegeera embeera eyo so ekintu ekyo naffe tuba tulina okuyimukiramu nejjukira nti tuba tulina kukozesa amateeka agaliwo so eriteeka weeriri naye ekirungi kya byonna nti ekyo enkola teriiwo kukalubya oba kulemesa naye eriwo kuba nti nno ejjukiza nti bwe mbeera nga ndi venue owner nina venue nti oba ndi promoter nina okusaba permit okuva mu Uganda Communications Commission ku permit okwo kugirako ekintu ze tuyita terms and conditions ezikujjukiza nti bw'oba oteeka ekivulu olina okubeera nga weetegereza ebintu bino wammanga so kitegeeza nti bwabeerawo tabu yonna noba ng'omenya amateeka tuba tetukyali ku mboozi eri nti saamanya saategeera binsanze wano kubanga tuba twakufuna omukisa okukola ki okutegeeza ekyokubiri abantu ndowooza balala babadde batiddemu olwokuba nti nno pamiti tebeera ya bwereere okusinziira mu mateeka pamiti ya mitwalo 10 oba $27 ziragawa naye ekyobulunzi ezo olina okumanya nti n'okuwa pamiti eyo tukozesa abakozi the basically administrative fees okiwulira naye mwetereddewo ennyingiza eyammwe nga UCC eyo si anti kati okulaga nti nno si nnyingiza olw'okuba nti nno kati tuli mu kaseera naddala nti nno kaseera ka bijjuko n'ebintu ebifaanako bwe bityo executive director yaweevinze permit fees okumala emyezi 3 so kati permit ogifunira bwereere fikitwagala kakati compliance okitegedde nti okiwulira nti nno nti permit ogifunye otegedde ekyetaaga okukolebwa genda okikole tetukwetaazeeko nusu n'emu okumala emyezi 3 egijja ekikulaga spirit nti kyetufaako nti size ssente ziri naye twagala okuba nti tutereeza emirimu gyaffe tube nga tuganye eggwanga lifunamu naye n'abantu baffe n'abaana baffe baganyulwa mu bintu kino kikola Uganda yonna jamutalina woofiisi ng'ekabongo newa nabo bajje Kampala okiriyalinga ebivulu byawo pamiti osobola ogifuna ku mutimbagano ogenda ku mutimbagano gwaffe ogwa Uganda Communications Commission waliwo akatab ke bayita aka e-services awo osobola ogisabira era ne permit bagikuweereza osobola ogifuna ng'ekifaananyi ku ssimu yo oba mu ngeri endala yonna gye weetaaze obanga omutimbagano gukutawaanya awo olina okugenda ku ofiisi yaffe noba nga permit ogiprocessingirawo balina information of course gye bakuggyako okumanya wekivulu gye kiri ani akitegese ani gwe muleeta n'okumanya nti content gw'ogenda okuteekawo wakikulu wakito n'ebintu bwe bityo so netukuwa ne terms and condition n'ogenda n'osabula ampuliriza akadde kagwende katufune amasimu gagaago wangi muganda wange Lameka esebo kuweereza ggwanga esebo bazira James Dave omuto okusengera stage munnakibiina kya National Unity Platform omukulu wa UCC mulamusiza ne mwebaza tulambika bannayuganda naye awasembedde we wansosezza wagambidde nti ICC ya mitwalo 10 pamiti eyo nga nvuddeyo ekibuuzo kyange abakulu aba UCC kyemubuuza waliwo abantu bano ababeera ku social media bakola ebintu bawemula bambala nga bateekako agagamba gatategeereka abo tebasobola kubalondoolako ne bababonereza oba bo bakola ku bayimbi bokka ekibuuzo kituuse wewa nga twadde twakyanukudde dda wangi owaaye esebo webale tuweereza Mr. Lameka esebo nkwagala nnyo munnange amanya nze Sebagayita ekyanamukako akabitaata Puliti nga ndi wano Kasozi Junior School enamasoba mu Kikajjo nze mpuliriza nnyo ensonga era nziguliridde ensonga zijja kukola naye kyeŋŋamba tebigenda twala butwazi nnaku bibeere nga byamayaka ndi Sebagayita ekyanamukako onaatiddemu nti tebibe byakaseera buseera kati mukanzemu ate muddeyo mwebake wangi Lameka esebo sebe erinnya lyange nze Sebunja Omumalu ndi wano mu kibuga ky'omulodi Salo nga lya Jerias lukwagira kibiina kya Democratic Party naye obuzibu bwennyina n'aba UCC nze lwaki
etteeka eryo likola mu byabufuzi byokka. Kaakati waliwo bino ne bagamba nti ku mutimbagano abantu bayise bwereere bayimbye ennyimba z'obuwemu era bena bagendayo kasaagi. Ogenze n'omubuuza lwaki bwe babeerewo ng'oluusi waliwo kaseera k'okulonda wabeerawo etteeka nga balibuzaabuza baliisa mu kifuulannenge bw'ekyo tebaligattagatta naye ate ne lijja ne likola mu by'obufuzi so terikola mu byakuyimba era nze neebaza nnyo Katikkiro wa Buganda kye yakoze yavuddeyo ngabo bonna beebase nga poliisi ya Uganda yeebase nakatukoyo tukubira ennyimba ez'obwononefu ate mu nnimi ezaffe Oluganda kati oli lwakyagenda nayimbira mu lulimi lwe kakati bino mu mwali mwebase tobula Katikkiro ffe tumupulezinga nnyo era kyovula nzingana n'engamba gavumenti eno tiyalikozenga ebintu nesooka ne yeebuuza ku Mmengo erengera ebintu bingi era neebaza nnyo Kabaka wa Buganda ku bintu byatukwedde n'otuterawo leediyo eno kubanga abantu bangi bategerekese era abantu bangi bayivu era babitegedde era mbeebazanga Lammeka okola omulimu ogwo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Tuyanziza akadde kaweddeyo katukomeko kuyo wadde nga amasimu mangi gokyalina agakunoonya bosa tumalirize. Ensonga ndowooza naddala omukulu asembyeyo gy'alambise ntuufu naffe twetaaga okwebaza abakulembeze baffe naddala Kamalabyonna ow'ekitiibwa Katikkiro okuvaayo n'alungamya ku nsonga eno. Twebaza aba Uganda National Culture Center nabo abaavaayo ne beekubira enduulu ku nsonga eno. Tulina okumanya nti bwe tuba tulungamya eby'empuliziganya tetuyinza kuyimirirawo ku mateeka gokka, tetuyinza kuyimirirawo ku balungamya ngaffe ba regulator fekka. Ojja kulaba nti nno tulina ba stakeholder bangi abalina omulimu muno, tulina abazadde balina omulimu mu kulungamya empisa n'ebintu bye tulaba era bitusoma, tulina abasomesa mu masomero, abasomesa mu madiini gaffe, tulina ba cultural leaders namwe wennyini nga ba broadcasters mulina omulimu gw'amaanyi nnyo gumuyinza okuteeka mu lutalo luno. Buli bwe tulinda nti nno buli kaseera tulinde regulation yokka ojja kulaba nti nno bintu bingi ebisobola okuyitira. Kyova ntugamba nti bw'oba olabye ekintu ffe nga tetukirabye weekubira enduulu. So muba temwebase si kwebaka kubanga jjukira nti ekintu kye tuyita kati nga molarity okimanyi nti omuntu bw'obeera nga oli Karamoja leero omukyala n'atambula nga tayambadde waggulu teri akuba nduulu mu Karamoja naye tambula wano mu Kampala molarity ekyuka buli wamu. So oluusi tulina okuwuliriza obuseegu ne interpretation y'abantu eriwo. Waliwo ekintu wekisobola okuyitika waliwo wekitasobola kuyitira. So ojja kulaba nti twetaaga nnyo okuba nitukwatira wamu ne tugamba nti fe okusinziira ku mbeera wano eyaffe waliwo wano ebintu ebitasobola kuyita naye nga ate bw'obitwala e Bulaaya oba mu nsi ziri endala nga America bijja kuyita. So molarity ekyuka okusinziira wo wetuli. So tulina okukwatira wamu ne tugamba nti wano kino kisusse wano tekijja kukola. Nze we nakulira ng'omukyala tayinza kutuula ku pikipiki ya bodaboda nga musajja baatuulanga ku sayidi. Leero kati atuula ng'omusajja era tewoli akola ki akaayana because embeera ekoze eki ekyuse. Singa waliwo etteeka eriziiza ekyo olabira ddala nti nno kati perception y'abantu eba ekyuse. So ensonga ezikwatagana ku bintu bya molarity naddala content ono kituufu tukwatire wamu bwe tuba nga tulino tulabye ekintu ekiwabye ne twekubira enduulu. Wano waliwo aga nti nze Junior kutuusa e Masaka ku Toto aga nti UCC mu biseera nga bino ebyokulonda ebanga eriwo okuziba emimwa gy'abantu abamu oluusi amateeka gabwe gasukka muziba mimwa. Ekirungi ky'amateeka nti omuntu osobola okujulira. Kyova abantu wano zibayita gye constitutional court nti tuyinza obanga tutapuse etteeka gwe nogaa nti etteeka eryo waliwo engeri endala gye tuyinza odditaputamu nogenda neweekubira enduulu. Tetulina kye tukola ng'akakiiko nga tekiri mu tteeka. Kyova nti nno ensonga zino ennyimba zino zetwayogeddeko ne kakati wekyaliwo okunoonyereza olw'okuba nti bantu bangi nnyo abaatadde mu buwandiike nga balaga nti no balumirizibwa mu ngeri emu oba endala ku nsonga eyo. Abamu basomesa, abalala baana, abalala bazadde. Okunoonyereza kulina okugenda mu maaso naye nga kwonna tuyitira mu mateeka. So ekintu bwe kiba nga kiri mu tteeka ekyo kyo tukikkiriza era okuggyako ng'etteeka likyuse. Naye nze ndowooza abantu kye bali badde bategeera nti tufaayo nnyo ku bintu ebigenda okukosa naddala abaana abato
ba youth abavubuka property y'abantu n'ebintu ebireetawo obutabanguko mu ggwanga ebyo tubiteekako nnyo essira kyova abantu bwe tugenda mu politics wali eri waliwo ebintu bye twewala nti olwokuba nti nno wano olwokuba nti nno omuntu avumye omuntu wayinza okuba nga omuntu tafudde era ekyo ekintu tuyinza okusomesa omuntu tuyinza omuwabula tuyinza omuwa engassi n'ebintu ebifaanana bwe bityo naye wano ekibuga baba nga bakyokyezza tolina kugenda kuwa ngassi tolina kugenda kuwabula abantu bajja kubafiiriddwa obulamu sibula batuuliriza tugenda mu budde operation tweyanziza nnyo nga Uganda Communication Commission era twagala obbaagaliza ennaku enkulu ennungi n'omwaka omupya omulungi naffe tugenda kubeerayo mu nkuuka era nga basponsa tusanyusa okuba nti nno tubeegasseeko tujja kutandikira awo katusuubire nti nno tujja kuba nga tusobola okutambulira wamu tusobola mwaka ku mwaka ekyo kimu naye naffe tuliwo musobola otuwabula tetugamba nti nno ffe tumanyi ekyenkomeredde bintu bingi nnyo ebibeera gye muli oluusi nga tetubirabye nga twetaaga naffe tukubako mukono naffe tusobole okukola ekyo ekigasa eggwanga n'ekigaza buli omu katonda akukuume namwe bwe mutyo ampuliriza kampumulemu katono ne kaziwe kapoono agamba nti obwavu mpologoma yesawa gye tugenzeemu nkomewo ne bannaffe aba bonna bagagawale ampuliriza nyongera okulamusaako nate nti eddakiika ziri 11 zimaze okuyita ku ssaawa 2 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero nga bwe nakutegeeza nti mu ssaawa eno ey'okubiri ndina naffe aba bonna bagagawale oba operation wealth creation tutunuulira ensonga ez'enjawulo abakulu nina basatu wawo nga ababiri be bali mu studios ate omulala tugenda kumwegattako nga tuyita ku lukumu lw'essimu Ssaabasajja yasiima n'atuwa enkola eya digito jamukamukuttekuttemu nga bw'omanya ennaku enkulu niye tugenda kumuyungako nina kapiteni Wilson Kato agaba ono mwogezi wa operation wealth creation saba tulamuseeko webale nnyo omutesitesi wa programu eno omukulu Kalelamek amannya gange nze kapiteni Wilson Kato agaba omwogezi wa operation wealth creation nina Major Abdul Senyonga ono ali kubya kwongerako mutindo value addition sebo mutesitesi omugeye Kalule nsanyusa okubaako wano ku radio CBS era neesiimye okubanga nange ndi mbuga kati mu ngeri eyo sebo amanya ngera bwogogedde nze Senyonga Abdul Mutwalibi nsanyusa okuba wano waganyuka okyagalimu naganyuka agali active naye nga I'm retired but not tired. Wanda ba Captain Wilson yana nye kuchambalo. Captain. Yes sir. Operation wealth creation yekyaliyo. Abamu baruza yavawo datikyavuga yabulirawo. Sebo operation wealth creation ekyaliwo nnyo namaanyi. Lwakuba nti bwe yali etongozebwa emyaka 10 emabega essira twaliteeka nnyo mu kugaba ebirime nga omukulembeze w'eggwanga we yali alagidde era nga twakikola okusobozesa abo bannayuganda abaali bakolera ekidda kyonka oba nga bakolera mmere ya leero basobole okweyongerako nga balina emmere ey'okulya ate nga balina ne basobola okuterekawo. So twayatiikirira nnyo kubanga twali tugaba endokwa z'emmwanyi, twagaba miti gya mmogo, twagaba embuzi, twagaba ente, twagaba ebyennyanja n'ensigo ez'ebirime ebyenjawulo. Era operation wealth creation yatiikirira nnyo olw'okuba nti yali ekola emirimu egyo. Yavuga nesandikira nadize ebiseera ebyo nejja ku maapu. Nadize twali tukolera wamu. Actually nadize yali egula ebintu ebyo ffe nga tubaawo okukakasa era n'okulaba nti biweebwa abantu abatuufu. Ye yali ngegula abamu ne balowooza nti nadize yeeyubulidde mu OWC. Nedda ssebo ye yali ekola buli kimu ng'ogwaffe kulaba nti ebintu ebyo bigenda mu bantu abatuufu nga bwe birambikiddwa. So n'olw'ensonga eyo OWC yayatiikirira nnyo. Naye mu nkola yaffe ey'emirimu tuyina phases engeri gye twatandikamu okukolamu emirimu gino. Phase 1 eyo gye nkunyonyoddeko eyalimu okugaba ebirime, eyalimu okudeployinga ababaka baffe mu constituencies ne districts ez'enjawulo ne mu bitongole ebyenjawulo bye tukwanaganya okulaba nti biteeka mu nkola programu zaabyo nga bwe zirambikiddwa. So
mu phase eyaddako abantu bwe basinga kubanga ate balaba nti tulinga abaddiridde emabega naye nga weetuli twali kati tulaba bitutadde bitwagaba bituuseewa nga tumonitaringa tuevaluatinga okulaba bino byetugabye eddala abantu babitadde mu nkola era nga yali stabilization and consolidation phase okulaba nti abantu bano betengeredde then tulabe ekiddako twafuna okusoomozebwa kungi mu kugaba ebirime ebyo era mwe mwali abantu bayombanga nnyo nti ebirime bye baleeta ensigo mbi oluusi bazireeta mu season etali ntuufu yes oluusi bye baagala si bye mubawa weebale nnyo baagala mwanyi mubawa miyembe weebale nnyo omukulembeze w'eggwanga emyaka 2 emabega kati giringa 2 emabega n'agamba nedda abantu bano engeri gye bagamba nti mubawa ensigo enfu muleeta ebimera mu season enkyama ate ng'oluusi bambi tekyali kituufu kubanga ministry ya agriculture yatuwabulanga nti eno season ya nkuba musobola okugaba eno season ya musana mugira mulindamu emanyi ne zone zinti wano ekimera bwe kiti kyekikola ki naye omuntu tajja kutegeera ekyo nga tafunye kyayagala era ajja kumaliriza nga agambye nti ebintu byebatuleetedde biki bifu so omukulembeze w'eggwanga n'awabula chief coordinator wa operation wealth creation General Kale Bakanda naho abasinga gwe mumanyi ennyo nga General Sali Musale n'amuwabula n'amugamba abantu bano beekwasa nnyo nti mwegabira mwekka bigwera mumwe yes nti mwegabira mwekka mubawe ebintu ebikyamu kachimba mukola mubawe ssente beegulire ku budde oba ku season eyaabwe gye balaba nti ntuufu bagule ensigo entuufu baleme kukola ki kubeekwasa kwe kuteekawo enkola oba program emanyiddwa nga parish development model era nga kati gye tusinze okuteekako essira newankubadde nti tuyina programs nnyingi ez'enjawulo obudde obunaaba butukkiriza wano tujja ziyitamu naye nga yo twagala essira tuyiteeke nnyo ku parish development model PDM nayo mugirina mwaka kwate bulungi nnyo ssebo programu ya gavumenti yonna mwetadde ssente oba ekitongole kya gavumenti oba ministry mweteeka ssente tuyinamu bannamagye muyingirawo omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nti programu ezo ziteekebwa mu nkola bannayuganda basobole okukola ki okuziganyirwamu nga bwe zirambikiddwa era bannamagye be bayingira mugamba mwe mwekaaba erufu bannayuganda bwe tebasobola kulondoola tekiri nti bannayuganda tebasobola kulondoola naye tebabadde bakola ki bebabadde nga balondoola babadde bakola emirimu gino naye omuntu ayinza okwebuuza lwaki UPDF ekisookera ddala omukulembeze w'eggwanga atulinamu obwesigwa emirimu mingi gye tukoze emyaka egiyise era gyonna ne gibeera successful era basinziira ku command control coordination and communication oba forces eziri mu magye okulaba nti tutuukiriza ebiragiro by'omukulembeze w'eggwanga nga bwe birambikiddwa era ne mu operation wealth creation kyeraga lwatu nti tuzze ne tukolera wamu ne tukwanaganya ebitongole bino ebya gavumenti okulaba nti biteeka programs ezirambikiddwa mu nkola ate ne ziganyirwamu abantu newankubadde kale ezimu wakyaliwo okusoomozebwa naye ng'ate mu maaso tulaba nti watangaavu operation wealth creation mukadde kano wawe mukutte ng'ogyeko PDM ogende nti mukutte ku nsonga nnyingi endala zemutambuliramu ez'ebyenkulaakulana endala nga ki waliwo programs ez'enjawulo oba ebintu bye twenyiggiddemu ekisookera ddala operation wealth creation egenderedde okulaba nti bannayuganda emyaka 10 baali ebitundu 68 ku buli 100 abali mu mbeera ey'okukolera emmere ya leero oba abali mu economy eri subsistence nga omukulembeze w'eggwanga ayagala abantu abo bakyusibwe bagende mu money economy oba commercial economy nga balina kye beekolerawo nga bo ne balya ate
ne babaako ne kye basaving okusobola okwaccessinga basic needs oba requirements ebintu ebya bulijjo ebitandikirwako. So mu bino yatunuulira commercialization ti omuntu ono bw'anaaba ateereddwako omukono mu by'okulima tumuyambye tutya okulaba nti asukka ku ekyo kyakola. Ora coordinator waffe agabye tractor eziwerako mu bitundu ebyenjawulo okulaba nti bannayuganda mu bitundu ebyo basobola ozikozesa okulaba nti bagaziya ku by'obulimi. Ekyokubiri kye twenyiggiddemu ennyo waliwo kye bayita NAGRIC oba National Animal Resources Animal Generic Resource Center oba Data Bank. Nayo government egitaddemu nnyo amaanyi okulaba nti abantu bafuna ensigo ez'ebisolo ez'enjawulo okulaba nti zisobola okutambula ne environment oba weather eriwo basobola okuganyirwamu ng'ebisolo ebyo tebirwala nnyo nga biwangaala ate nga bikula mangu. Yes sebo. Ampulirize Manduso ku dakika 21 zimaze okuta ku ssaawa 2 ez'ekiro kya leero ndaba Operation Reconciliation oba bonna bagagawale. Major Abdul Senyonga. Yes sebo. Oli mu byakwongerako omutindo. Yes sebo. Omutindo gutunulidde ku ki? Omutindo bulijjo bwe tuba tugongera ku bintu ebivudde mu by'obulimi n'ebyobulunzi. Naye ennaku zino n'okwongera ku ndowooza y'abantu nakyo kikulu. Yes, omuntu buli lw'omwongerako mindset oba mu addinzeeko value aseseetuka okuva w'abaddaali ne yeeyongera mu kirala. Munnange kato agaba nga babadde akunnyonnyola okuzaako emabega Operation Reconciliation ngera bw'ogirabye nti mwe muva PDM. PDM nga it is an hybrid okulabira ddala nga tutereeza ensigo zino ebyobulunzi n'ebyobulimi buli muntu abe ne ssente abyefunire mu budde. Mpozi zine season eza Uganda mu byobulimi zo zaabanga bbiri era bwe twali tugabanga ebintu nga biri mu season A ne B. Ne season zino oluusi akasana kazikwatanga kubanza ebiseera ebyo nali Kayunga nga coordinate nga gye nkolera emirimu gyange nga sinnajja wano ku headquarter nemberako n'ebuyukwe kakati okuteebereza kw'obudde kwatukwatanga oluusi ne tunenyezebwa ng'era omuntu bw'ogenda mu nnimiro n'osaawa ennimiro nakinoosiga ngwene enkuba etonnya ekiro ekisooka ate mu makkati omusana ne gukola ki ne gujja ebyo ebiri naye kakati ekirungi nti PDM yazze buli parish erina ssente buli muntu yeefunira ensigo ng'azigula wategedde nti wano we wali ensigo entuufu oba wano we wali kyenjagala akikolere mu budde ye PDM. Operation Reconciliation nga tetunaba kuteeka mutindo ku bivudde mu bulimi n'obulunzi tusooka netutunulira production kubanga factories nnyingi eziriwo nga zigwa olw'okuba nti bannannyinizo bafudde abalimi basireevu. Concept yaffe eya Operation Reconciliation mu addinga value etunulira ebintu bibiri future use okukikozesa enkeera nga tekirabika n'okwongerako omutindo oyongera okufuna mu ekyo. Those are the two concepts mu adding mu kuba ntwongera omutindo mu bivudde mu byobulimi n'ebyobulunzi tutya nti nja kuwa ekyokulabirako buli omu kyamanya ekya kasooli nti kasooli singa omukungula mu nnimiro n'omutunda empeke gwe nannyini ku mulimu ofunamu kitono naye ate singa okuba akawunga n'otunda akawunga osigaza ne maize brand ate naye n'omuliisa enkoko zo oba ensolo zo embizi n'ente n'obeera ng'ofunyeemu kinene. Kasooli yennyini bw'oba omutunuulidde yenna mmere ennaku zino tumukolamu ne silage nti n'ekiti kyonna kiriisa eri ensolo zaffe kati awo tutambulira mu kugattako omutindo mu ekyo ky'oba ofunye nkodde ekyokulabirako kya kasooli yekka. Naye ne bw'oba otunuulidde ebigambo bino ebya Operation Reconciliation nabyo mu ntandikwa yaabyo byalina amakulu era bakama baffe babirowoozaako nnyo okubireeta okuba nti ffe tuli Reconciliation. Bw'otunuulira
operation ife no mu ngeri y'amagye tukivvuunula kwe kubeera nti waliwo ekintu ekikolebwa nga kirimu ebyuma n'abantu mu budde obugere. Kwatira mwawo katono nve wano wakitunze gomba nkome omulundi gumu. Oli ku Manduso. Ampulirize Manduso ku dakiika zirima 28 zokka zimaze okuyita ku ssaawa 2 ez'ekiro ky'olunaku olwaleero. Njagala kujjukiza Jena Habos nga bano be bakola Covidex kampuni eyokulirwa Professor Gwanga balina eddagala lingi epyate lya mulembe omuli erya infections ezitawanya nnyo abakyala abaami n'abaana abato ebizimba mu sekeni n'abaana amagumba agaluma abakadde n'abantu abalala bajjanja bakafuba akasiiwa n'ekifuba ekikalu mu baana n'abantu abakulu asthma pressure sukali prostate asumbwa ennyo abaami n'eddagala eddala lingi balina eddagala lino lisangibwa mu bifo bino Nansana ku 5 mu maaso ga Sam's Crescent Mutungo kunya opposite Mugis Hotel mu maaso katono mita zinga 5 Namugongo nga wakava ku bajuliza opposite Angelina Hospital ku kazimba akapya mu mukono okulira National Bank nsambya kwekelezea abakatuliki Ntinda Kiwatule Road opposite Goa Road Hoima Kuduhaga roundabout ate Fort Potro Kasese Fort Potro bali ku Kasese Road wagulwa National Housing Finance Bank esimu ko kuba eri noti 7 noti 5 83 23 83 oba noti 772 noti 3 7 2 ojja kumanya ebisingawo. Nkujukiza Vat Gardens Hotel Kusuna Road yeri kutuusa Inyanama opposite Lifeline Hospital kyekifo ekigenda okukumalako ennaku osanyuke mu byonna. Balina accommodation nga rooms ensufu nyonjo nga zibulungi gym erina ba instructor batendeke balina steam sauna ne massage rooms balina ekisawe ekibayita TAF ekikozesebwa abantu ab'emyaka gyonna okukola dduyiro n'emizannyo. Vat Gardens Hotel Zana Nyanama erina restaurant efumba emmere y'ekinansi empoomu ng'oluwombo n'eyebonayira Continental akawungeezi otulakaawo mu gardens zaabwe ne bakutusaako ekyokunywa kyonna ky'oyagala. Waliwo n'omucomo gw'embuzi ogw'omu okukamala ne ka music akasenneekerevu eno nga bw'onyumirwa omucomo gwo ate n'ekyokunywa kyo. Gwanoonya bw'otegekera emikolo ng'embaga kwanjula graduations birthday baby showers meetings zambaga n'endala zonna genda ku Vat Gardens Hotel Zana Nyanamaawo balina parking ngazi era erina obukuumi bulungi. Vat Gardens Hotel Zana Nyanama Road opposite Lifeline Hospital kekafo ak'omutindo era tugamba nti kekaliko ensangi zino bakubire ku simu eri noti 7 noti 1 8 8 95 oba noti 756 22 7 99. Honest Estates Developers Limited basaba ku desks zaabwe empya balina 3 empya okuli Gayaza Chiwenda phase 5 Mabombwe phase 6 na 7 Kachiri na Mpunge bachalira nettaka etonotono mu estates zaabwe enkadde ku luguudo lwa Hoima balina Nansana Bujjuko Kigoma Namusera Bugembe Namusera phase 3 Kachiri Mwera Kachiri Magogo Gobero Muguluka phase 1 and 2 Wakisoka Sengeje Kachiri Simba Mannyo ku Lwentebe balina 0 phase 4 ne Salutave Expressway balina estates Namugongo omuli Namugongo Sonde ne Namugongo Misindye. Honest Estates Developers Limited bazimala okutunda ennyumba eziwedde. Estates zaabwe zonna zirimu amazzi n'amasanyalaze enguudo nungi nga n'ebyapa bya mayiro. Emiwendo gyabwe mirungi nnyo ddala era bakkiriza n'ekibanja mpola. Honest Estates Developers Limited bali ku Martin Road okulira Naga Khan roundabout opposite Mankeshwa Building omwaliriro gusooka. Westgate Honest Estates Developers Limited ku lw'obuweereza obw'amazima essimu k'okuba eri noti 772 57 28 73 oba noti 7 noti 1 57 28 73 ojja kumanya ebisingawo. Major Abdul Senyonga wetuumuliddemu obadde tugaa nti ebigambo bino ebya operation wealth creation babironda na buvunaanyizibwa era obadde kyatunyonyola nti operation kitegeeza ki mu lunnamagye? Mu lunnamagye kitegeeza okuba nti olina okuba ng'olina equipment oba ebyuma ate n'abantu ng'olina ky'oteekwa okukola mu budde obugere. Kati bwe tujja ne kuba dokita era osanga dokita waba agenda mu theatre era naye abeera n'ebyuma era abeerayo n'abantu era abeera n'obudde obugere obw'okukoleramu operation ye. Ne bamanager mu factories era obasanga mu operations manager ng'ekigambo ekyo kivaayo bulungi nga naffe bwe tukitegeera eno mu magye. Bwe tujja ku wealth, what is wealth? Wealth, it is the accumulated items all your lifetime. Bugagga byonna ebyobugagga by'okuŋŋaanyiriza mu bulamu byo ate ebyobugagga ebijja mu butono
esaati yo, engatto yo, akagaali ko, enkoko yo, ekibanja kyo, byonna ebyo it is your wealth. Naye obyakumuleetinze mu bbanga ki? Kakati bw'omala okuba nti ate ntuleeta akagambo wealth creation. Creation kwe kuteekawo, to put something in place, okuteekawo ekintu. Kati tugamba tutondewo obugagga. Kakati mu wealth creation ebigambo ebyo byokka ng'otambudde nabyo by'amakulu. Era we twebuuliza, who is the wealth creator? Gwe mwennyini. Naye kiki ekikutuma factors? Bajjajjaffe okuva dda nedda ne mu stone age baali ba wealth creator. Kyova olaba baatuvumbulira n'omuliro. Bayiiya nnyo bo tebaalina TV na kino ebirala, but they were wealth creator. Why? Because of their stomach. Olubuto lwo yentandikwayo ey'okuba nti onoonya obugagga to feed your stomach. Kakati kyova olaba wealth creation etandikira ku gwe as an individual, gwe ssekinoomu n'olubuto lwo. Bw'omala okuba nti olina olubuto lwo olukoleredde, kakati ate obeera semaka, abaana bo banaalya ki? Abakyala bo, abantu b'olina mu makaago. Kakati bw'okulietinga surplus kyekitutwala ku value addition. Okugeza olimye lumonde, bw'amala okuba nti abantu bo basobola omulya afisse, omutwala mu katale ematugga. Naye bw'omwetikka ku mutwe ng'akumenya weetaaga akagaali. Bw'omala okumutwala ku kagaali ng'aweze, ate n'omutwala eri gy'omutundira nga taweddeewo weetaagawo akasitoowa mw'onaamuggaliranga enkyoggulewo. Olwo ogenze ku level ate endala eyakuba nti oli leader. You were wealth creator from one individual to now a leader. Ng'omukulembeze mu maka, ng'omukulembeze mu by'obusuubuzi, ate n'ova ku level eyo n'ogenda ku wealth creator as an investor. Musiga nsimbi. Otwalidde abalala ebyokulya, ate oteeseyo ne store, olwo oli musiga ki? Nsimbi. Kakati wealth creation eno etambula in those levels as an individual, as a leader and as an investor. Kakati buli muntu level yo oli teweenyooma. Bw'oba okulietingera lubuto lwo, naye ennaku zino embuto tulina nnyingi. Essimu eyagala data n'ebirala lubuto, TV eyagala kino. Bali bajjajjaffe bakoleranga lubuto lwokka. Emmotoka yo yeetaaga amafuta, olunalo lubuto. Kakati tulina embuto nnyingi, fees n'ebirala. Ezo zonna mbuto. Ndowooza ab'omulembe guno twandibadde ba more wealth creators. Ebyetaavu bingi nnyo bye tulina, embuto tulina nnyingi ez'okuteekamu ebyetaavu. Kakati mu ku addinga value, mu kwongerako omutindo, tunoonyaayo kali. Gwokimanyi ne bajjajjaffe nti nabo ba addinga value. Eggobe, walya ku ggobe? Eggobe eryo kwali ku addinga value. Naye bo baali batunuulidde kiri kyokka kya future use kukozesa nga greens tezirabika. Mu kyeya tujja kujjayo eggobe lyaffe tusigale ng'era tulya greens. Naye olwaleero tugamba nti nedda tutunuulidde ekyo kyokka, tutunuulire ne profitability. Yongerako omutindo osobola okukifunamu okusingako ekinene. Ye concept yaffe. Nyinza okubanga waliwe mbadde nkunnyonnyola nti concept yaffe oyinza ogirabanga etalina nnyo, naye okimanyi nti omuntu gwe kennyini bw'obanga gw'olimye ennyaanya, gw'ozeekamulira n'ozijjamu tomato sauce, n'ozijjamu tomato paste, n'ofunamu nnyingi nga box ebadde egula 4, kati box n'ogifunamu $2,000,000, kijja kuwa amaanyi oddeyo mu nnimiro olime era ogaziye. Naye bwe bagamba nti kati lima bulimi bikajjo obitwale mu factory, bwe bimala okutuuka wa factory n'akugamba nti kati ttani tugigula $2,000, oyinza okuddayo n'obikuula. Ate bw'omala obikuula kiba kitegeeza ne factory yegenda kukola ki? Kuyimirira. Eyo concept yaffe ya wealth creation. Tugamba buli muntu agatta omutindo ku ekyo kyennyini kye yeewulira era kyakolamu, asobola okuba nga akigaziya n'okulaba nga tekigwa. Abamu bandyagadde okugattako omutindo, naye ebigambo byabibeera nti okugattako omutindo kya bbeeyi. Tetulina nsimbi zongeramuko omutindo kudda ku mutendera guddako. Era kuva dda okugattako omutindo kuba kwa bbeeyi. Kubulidde bajjajjaffe baafunanga ekinu, akakuŋŋunta n'ebirala. Kati buli wayagala okugattako omutindo, ebyo olina obitunuulira nkoze ntya okusobola okugattako omutindo. Naye eriyo era obumu obutono obukamula
tomato sauce na mukama wange director owa value addition mu operation were secretion akoze omulimu enaku zina abadde atambuddeko ne mu China okunoonyaayo obuntu obutonotono ng'omuntu abeera ku nnimiro y'ennyanja ye n'agikamula weedibidde ng'abantu bagenda mu mudondola n'atereka for future use abantu batandika okusiika piraawo ng'ennyanja bazijja mu kadomola tomato paste n'ayiwamu n'asiika era piraawo we n'avaayo bulungi ng'ate akadomola asobola okukatereka for a given period of time nga tekoonoonese nga tezivunze yazikamula n'azitereka bulungi n'azipreservinga ate n'aba ng'afunamu ssente nnyingi ate nga yazeerimira ng'oggyeko okubeera mu PDM nti nayo kati mukutta abantu basituke obuma buno nga bugambye omukulu yalabye China mulina engeri gye mu butaddeko omuwendo ogukakanya okutuuka eri abantu oba oli alina kwepambana obuma buno badde tebunnatuuka naye nga bujja era mukama wange n'olwaliro tubaddeko naye Major General Samuel Waso Mutesasira Director Value Additional ne Major General Eric Kayanja Director Inputs obuma buno yagenda n'abulaba nga butonotono bwa sente ntonotono naye concept endala eriweera bagamba babuleete abalimi basobole okuba nga babukozesa nga basasula mpola ye programu eriwo era bwe bunaaba butuuse yengeri gye twagala okuba nga buli muntu addinga value ku ekyo kye yeekoledde ennaku zino waliwo n'aba abatandise okuyiiya olaba akabisa akava mu bikajjo wali okanyoddeko twakanywako juze Masaka mu Powesa nabo mashine batekeramu akakikamulirawo tutandike n'ebintu byaffe mpola mpola nga gwokyekolera ng'okitegeera osobola okyegaziiza ate n'okukikuuma naye nga tokolera mulala yakufunemu eyo ye concept yaffe eyokuba nti ogatta omutindo kubiva mu bulimi n'ebyobulunzi bajjajjaffe bakolanga omuzigo ne gubeerawo kakati olwali bwe tuba tulina ebirala byetwagadde okukola mu muzigo bata n'ebirala tukoze tutya awo wetutambulira bannasayansi balisaakyazi tubeeyambisizza nnyo era tutambula nabo mu kulabanga tukola ekituufu ekinaawangaala so sikolerera mulala tutandika okukwata ku mutwe nga atunyuunyuuta ate tubyetamwe tubive nako ampuliriza ye Major Abdul Senyonga ensonga ziwulidde nina Dr. Edward Katende gwengezaako okunoonya ye mukiise wa OWC oba Operation Wealth Creation ku Secretariat ya PDM ate wakulira Uganda Development Forum ngezaako okumunoonya Dr. Katende naye lukomo lw'essimu lukyagaanyi alakali wali network ekyali nzibuzibu naye bwemufuna essaawa ena ngenda kumugattako ate atubuulire ekifa mu PDM kubanga ne mu PDM Captain Kato PDM eyo abantu si bamativu baga nti ebintu enkwata gye byabikwatamu tebasinzira ku mwendo gw'abantu wano mu Buganda abantu bangi mu miruka mingi ng'abantu abali mu muruka ogumu mutugeze ebitundu ebimu nga ye district namba ne wano nga muruka gumu temwafana ku mwendo gw'abantu ababalabanga kye mwakubawo obukubi sebo PDM eno ng'oggyeko programu za gavumenti ezibadde ziteekebwawo yanjawulo mukko era kyova olaba yatwala obudde giteeka mu nkola nga twewala okufuna obuzibu obwali mu programs ezasookawo PDM eno bantu bangi bajogerera bubi abakulembeze ab'enjawulo bajogerera bubi era be basooka okumalamu abantu amaanyi so nga ate yali programu ya ggwanga kulaba nti abantu bafuna kye beeyongerako ku ekyo kye balina ate gavumenti neeseeta empeereza oba nereeta obuweereza bwayo ku miruka ng'esinziridde kuki ku byala abantu bye bavaamu n'olw'ensonga eyo abantu abaasooka baginyooma funa bulungi mwami Kalule baginyooma naye oluvannyuma lw'omwaka gumu ng'abantu abagitwalanga ensonga nga bagejjumbiddemu bano abaali baginyooma ate ne bakola ki ne babuukira ne bagamba kali naffe tukoze ebibiina tukoze kino bagenze wa CDO abo abachairman LC2 omukulu w'omuluka so nga ate already waliwo ebi groups oba circles ezaali zikoleddwa ng'already ziri mu line so oyo yenna essaawa eno ayina ekibiina kya PDM
nga tannafuna ssente njagala mutegeeze nti ssente ezo zijja kujja ziyinza okulwamu naye zijja kujja lwansonga nti waliwo ebibiina bingi bye baasangamu obuzibu obw'enjawulo okugeza ojja ssanga nga mwami Kalule tugeze nti nno yali mu kibiina wano ku Bulange ate mwami Kalule n'agenda mu kibiina ekirala B ebuloba naye nga jjukira ssente zino zikuwa bakozesa nini namba ye ya National Identity Card tegera bulungi sebo so newesanga nti bagamba ebyo mukole ki musoke mbiteeke bali besorting lwaki ona ali wano ate na reflectinga neri ngenda onafuna obudde ngenda yisa mu bantu mu mpaji omusanvu eza PDM kubanga kyetuliko kati kya mpaji ya kusatu ekya financial inclusion era abantu kye basinga okukola ki okutunulira awali ensimbi okutunulira ku PDM naye nga PDM kintu kinene nnyo nkugambye nti government yakutte sectors ez'enjawulo zonna nezireeta paka ku muluka era omuluka ogwo nga guliko akakiiko ka Parish Development Committee akali chaired by LC2 era omukulu w'omuluka nga ye secretary kuliko ababaka ab'enjawulo abaplaningira omuluka ogwo okulaba nti baganyirwa mu nteekateeka eno era abakulembeze abo be balonda naani atuukidde oba asaanidde okukola ki okufuna ssente ezo yes so okwemulugunya okuli mu bantu essaawa eno nsobola okutegeera kubanga abasinga baagala ssente naye tebamanyi nkoze ntyo ofuna ssente zino oba nina kuyita mu ki so era nkubiriza abakulu abali ku bukiiko obw'enjawulo kubanga ne SACCO yine ina akakiiko kaayo bawe abantu information eyo nti ekibiina kino tekinnafuna ssente lwa nsonga eno kubanga information weeri kitukoze bubi nnyo okuba nti omukulu Katende tasobodde kukola ki kufunika ku ssimu naye abasobola n'okubuulira ani eyakafuna ssente ssaawa essatu emabega lwaki kino ekibiina tekinnafuna ssente agirina mu ngalo yes kubanga it is ampulirize Manduso dakika tusigaza 12 zokka tuyingire mu ssaawa essatu ez'ekiro kya leero Christmas eno tugamba nti leeta famire yo musanyukire wamu ku Nikan Resort Hotel. Christmas Eve 24 December tulina special dinner buffet ne barbecue. Tulina special buffet abakulu emitwalo giri 10 gyokka abaana myaka 12 n'okudda wansi mitwalo mukaaga. Tulina live band ku lunaku olwo ku Lwabiri tulina ebyokunywa byonna tulina gym ne sauna era n'ekifo abaana webazanyira weekiri ebisulo byaffe byoyote bulungi era abagala okusula namwe tubaniriza nnyo. Nikan Hotel erisegu ku Katale nebala Mayanja Road tukwaniriza n'essanyu essimu kokuba erino 789 26 13 noti 789 26 13 39 Lubiri Nabagereka Primary School mu Lubiri Emengo bategeeza abantu mwenna abagala abaana bamu okusomera mu Lubiri Nabagereka Primary School omwaka 2025 ti interviews omuno kuwandiisa abayizi kugenda bumaaso buli lunaku bawandiisa abayizi mu bibiina byonna ne batenga batandikira ku nursery essomero liwe ebyenjigiriza biri ku mutindo era liyigiriza abaana okukozesa kompyuta ebyobulimi n'obulunzi wamu n'ebyemikono okutuuka ku Lubiri Nabagereka Primary School yingirira mu Lubiri lwa Kabaka olw'Emengo ng'okozesa omulyango ogutunudde mu Ndeeba. Esimu erinoti 782 75 62 44 oba noti 753 79 49 30 omanye ebisingawo. Nkujjukiza nti obulungi kwefaako kobere musajja oba mukazi wetaaga okulabika obulungi naddala mu nnaku zino enkulu ze tulimu nga tuli mu kayisanya ak'ennaku enkulu nyumirwa empeereza empya eya Karu Unisex Saloon ebulengaawo ku luguudo oludda Emityana nga wakayisa parking ya Shell. Balina abakugu mu kusala enviiri ez'abaami mu style zonna bakola enviiri z'abakyalo n'okuzisiba mu misono egy'enjawulo bakola make-up bakuleetedde omukugu mu byenjala kamasaji k'oku mutwe bakakola bulungi nga bamaze okukusala enviiri so nga ate n'obuweereza obulala obugwa mu kkowa eryo bonna bawulina. Gwalina emikolo genda mukwano bakwe ku miwendo egisaliddwako basobole okukuyoyota bulungi omukolo gwo guveemu naawe onyumirwe omukolo gwo. Nkujjukiza nti Karu Unisex Saloon eri Bulenga ku luguudo oludda Emityana nga wakayisa parking ya Shell. Bookinga kati okolebweko abakugu
simu kuba ku noti musanvu 24 44 76 ojja kufuna mwana muwala Bushira oba okubira Lilian ku noti musanvu 59 kinana 79 56 okolebweko. Ndi n'abakulu okuva mu Operation Wealth Creation oba bonna bagagawale Captain Wilson Kato ensonga zirambuludde, Major Abdul Senyonga nayo muwulidde, Dr. Edward Katende gwe tulemeddwa okufuna ku lukumu lw'essimu. Wetuwumulidde mu ga Captain tugamba ku n'ekibuuzo yabadde nkubuuziza nti mu bitundu wano tugeze ebya Buganda abantu bangi nnyo mu miruka egy'enjawulo ng'omuluka gumu gulina abantu abali mu district namba n'okusingawo naye ssente bwasigala bwe bumu aba wano beemulugunya tebafunyeemu kwenkana ba bitundu birala. Ekyo temwakiraba? Sebo Major Senyonga kakiddemu esente zino eza PDM zatunulira nnyo abantu abali below poverty line nga bwe bali 39%. To date has reduced to 31. Sibo kiri 33. Abantu abo twali tutunulidde mu butuufu eriyo omuntu gwo akakadde n'atakwebaza. Kakati mu bitundu bino ebya Kampala ebikulaakulanye urban areas abantu majority abasinga bali above poverty line. Yes, bana baboda anti kugaye ku buli 10 kuliko 6 mu 7 bali above 33 as we talk be bali below poverty line. Okategedde mu bibuga wano wonna mu Uganda kitegeeza kuba omwendo guli mu naye mu areas gye basinga okuba bali mu byalo abali 33 abo. Yes, wano mu bibuga abantu bali ekyenke ekyemisana n'ekyeggulo eri mu byalo eri abali ekimbu kimu kyenjogera nkimanyi abali memmera abali n'ebibanja webale nnyo nga bali ekimbu kimu abali n'ebibanja wano abeetaaga ssente mu urban areas ezo miliyoni era wawuliranga be bazinyoma n'ozinyoma miliyoni yaki kuba wano mu kibuga miliyoni tagirabawo naye nga mu byalo omuntu amazeeko n'omwaka nga tasuzeeko na mu nnyumba ye nakakadde oyo nga bw'omuwaaka kadde kintu kikulu nnyo. Nze wange enabinaka gyendi ne chairman LC2 owa PDM bw'aba kwali ku radio ampulira nabinaka kiri ludawa nkiri wano kyamira Kigoogwa n'ogenda mu Gombe division. Mu LC ye mu PDM ye alina abantu beyawola nga tebeetaaga kakadde nga yabawa 5 nga boze baagala yamenya mateeka kuba ssente za PDM teziriitibwa kuwe kakadde gwe funa ezo z'owulira nti zisobola okukukolera. Saba minisita tugawa kakadde anti nkugambye akakadde nga oli wakazaayo nga bw'ofuna 5 zigenda kukukolera gwe kyoyagala oyitewo akakadde oba okanoonyako ki funa 5 zo era baafuna 5 ne bakola ne fakiti n'okuzizza ne bazizza kuba baali mu kulima vegetables. Ye ng'alaba bw'afuna kalimbo wali n'alima nakatiwe emitwalo gya 5 gimukolera era n'atunda n'azzaayo. Kakati mu kyalo yeri abantu abali below 33% abakyali mu bwavu abava liwinga akakadde era kyova olaba nti gavumenti yateekateekawo enteekateeka waliwo emyoga egiri mu ministry ya Aruna Kasolo eyo abantu gye bagenda abawukyawuludingi abazisaluuni akakadde nga go tekabakolera beetaaga zisukkawo n'abalala abasingawo tubali bagenda mu micro support center ne mu UDB ne bafuna endala abaagala okukola zi factory sikugamba buli mutendera weeguli zino zaali zitunuulidde nnyabo. Kakati mu bitundu omuli abantu abangi kyetaaga tuddeyo tunoonyeemu bali so si bonna majority number nga bw'ogiraba nti wano waliwo obukadde 3 bw'abantu mu bawadde ezo tageti y'abali abali biro oyijja kusanga ng'era bali beebo. Ampuliriza amasimu gaaka kanfuneyo nga baabo wangi Lammeka esebo nkulamukizaako erinnya lyange nze Ssebunjo Maru ebo ndi mu kibuga ky'Omulodi Sangala ya Jeriacho kwagera nga mukina kya Democratic naye mukulu Lammeka mu butuufu tetwalizeemu ku radio yaffe kukyanza abasajja abo aba NRM balemeddwa okuteeka into implementation bannyonnyola bunyonyizi bikaseera lamentation ddala ssente za policy model ani yali azikuti tebaleetanga bintu bye batajja kusobola kunnyonnyola. Gavumenti emaze mu buyizi emyaka 4 almost na kakati ekintu kyekimu kyekyannyonnyola beewozaako twakola kino bannange mutuviire tugambe mukama wa Museveni ekintu akite wagitebo
Ewammwe tolabangayo ku muntu afunye sente za PDM. Tetuzirabanga era tebaddanga mukwogera bintu bitalina bali ku radio ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Obeera luddawa. Saboze ndi wano mu Lubaga. Naye njagala bambulye mu Lubaga bameka abafunamu ssente abasajja abo. Kale tweyanziza nnyo. CBS wanje kale katugende n'oyo akadde engeri gye katambudde. Ekigambo ekisembayo katandikire wa Meja Katongo sibula abantu ekigambo ekisembayo. Ekigambo ekisembayo ntuusa okwebaza eri management ya CBS FM okutuwa chance netukyazaako ku mpewo zaayo era nsiima n'omutanda okulaba nti tuzze wano ku Bulange okubaako ettaffaali lyetugatta ku nkuuka era nkubiriza abantu bonna ennaku z'omwezi nga 31 ku nkuuka Operation Wealth Creation ejja kubaayo. Nkimanyi wano obudde tebutumaze kutaanya nsonga kubanga oyo omwami asembyeyo agambye talabanga ku ssente ezo mu Lubaga naye mu Buganda region bakajiwa obuwumbi obusukka mu 3. Yesebo era bw'anaaba ayina obudde musaba ku lunaku lw'onkuukadde ajje ku mudaala gwa Operation Wealth Creation tumulage ekyo kyatali kyabuusabuusa. So mbaagaliza Christmas enungi n'omwaka omujja. Operation Wealth Creation weeri okubayamba era si programu ya byabufuzi ng'abantu abasinga babadde balowooza. Neyanze tugumalirako mu nkuuka kulinze ku stage ng'odigida ndabe munamagye bwagutema omuziki. Meja Senyonga sebo mu bigambo yange ebisembayo omwami Sebunje abadde n'obusungu n'alifaalinga ne ku myaka 4 ate n'atuyita aba NRM ffe tuli ba UPDF tetuli ba NRM temukolera mukulu era eno projekiti yagwanga kyova olaba nti n'atali wa NRM afuna sente zino eza PDM. Addeyo abuuze Lubaga ba police chiefs abazifuna n'abazigabye nga tetunamana kugenda mu kubeera nga tumuddamu wano ku mpewo. Nze ndowooza kye kisingako obulungi. Mu kutwaliza awamu nze neebaza nnyo programu ezikolebwa Obwakabaka bwa Buganda era olwaleero mbadde nfunye omukisa era neeyanza nnyo okubeera nti mbaddeko wano n'okubeera nti abantu tubaagaliza omwaka okugwako obulungi era abantu beeyongere mu kubeera nga bennyini beetaba mu kubeera nti babaako kye beekolera sente zifunibwa ng'olina ky'otunda ng'olina ky'ojja mu sente. Sente zifunibwa mu bintu bibiri, service and goods. Bwerako ne ky'otunda oba tolina ky'otunda wa service bakusasule service ofune sente. Kulinze mu nkuuka gye kiggwera era UPDF tujja kubaayo nnyo n'omudaala gwaffe n'okuddamu ebibuzo by'abantu bano abantu fana okutegeera wealth creation kyeki n'omulimu gwaffe kyeki era kyova olaba mukama waffe ku ntiko is the chief coordinator fe omulimu gwaffe omukulu tu coordinate tukwanaganya okulaba kyotamanyi ne kyotina byonna wano mu Uganda olwaliro omuntu ajje Kampala ngazze kunoonya ogundi amuweeyo omutwalo naye ng'ayise mu kkubo omulimu ebisubi nga bw'abisaawa n'abiteeka ku kkubo ate waliwo ajja oggumuwa abiwe ente ye abirye. Toli mwavu oli bwe yatugamba omutwe gwe guki omwavu olowoleza walala naye ng'ate ky'olina okumpi kye kikuyamba n'okuva ku kyolowooza ekirala. Tweyanza nnyo tweyanzege eprogramu bwetyo bwetambudde. Njagala kwebaza nnyo mwenna abawuliriza. Mwami Ssekimpi Lawrence Mwami Ssekimpi ali mu ttuko Webuddo aŋŋambye nti abakulu be bali kulambulula nsonga agenda kujaguza emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu ku Boxing Day nga 26. Tukwagaliza birungi byerere Mwami Ssekimpi Lawrence Ebuddo. Mwami Grace Rwanga yabadde ku Popopo lunaku lwajjo ne mukyala Maria nga bajaguza emyaka 25 bufumbo obutukuvu. Tuko club mwenda tubayozayoza n'abalala abalina ebintu Katonda byabatuusizaako. Nze Kalule Lameka tugenda mu mawulire enkuuka masavu ku masavu 31 December tuli mu Lubiri Mmengo. Kankulikiremu katono akayimba kamu Musa kagamba nti obwegasi nga butugenda mu mawulire.